Faadi TV UG, subscribe bw'oba oli mupya, ate olikinga video eno, commentinga, sharinga, sigala nga ofollowinga Faadi TV UG, twaniriza updates ezina value. Best Friends agenda kubadda olunaku olw'enkya, olunaku olwokusatu. Nkiwa mulinze ebbanga erisukka, mulinze ebbanga bambi eggwanvu, naye enkya agenda kubaddamu okuteekebwayo ku YouTube ku ssaawa 3 ez'ekiro. Agenda kuba premieringibwa episode egenda okusookera ddala, egenda okuteekebwayo ku YouTube lwankya, kigwankya, kigwankya. Ngenda kusaba osubscribing, ate osigale nga ofollowinga Faadi TV UG, twaniriza updates ezina value. Wano ffe buli lunaku, buli lunaku, buli kadde, buli ssaawa, buli ddakiika tuba ne updates ezina value. Ngenda kusaba osigale nga ofollowinga Best Friends wankya, kigwankya, kigwankya, kigwankya. Bitabuse ku side ya muzzukulu wani wa Pastor Ssenyonga, mutabani wa Pastor Ssenyonga. Jjukira yazadde olunaku lw'okwosa eggulu, lwali olunaku lwa Sunday, yadde Sunday ndowooza. Yazadde, yazaliddeyo mu ggwanga ly'ebweru, yazalidde mu diaspora, yazalidde bweru. Era nga Pastor Ssenyonga essanyu likyamutta, baaba likyamutta. Abagoberezi beebuuza, naye pasita waffe yabadde ki? Buli ssaawa ayogera ku muzzukulu we, buli ssaawa ayogera ku muzzukulu we. Kwegamba bambi essanyu limuli bubi, limuli bubi. Pasita Ssenyonga essanyu bambi limutta olw'okubanga bambi yafunye omuzzukulu. Ono ye muzzukulu we asoose, era kati munnaaye, kati ssaawa zino yayitibwa jjajja. Era kano akazzukulu ke baazadde kajja kuba kamuyita jjajja. Era essaawa zino yewadde title endala oba ekitiibwa ekirala, yeeyongeddeko ekitiibwa ekirala eky'obwajjajja, yeeyita jjajja, kw'ossa ne mukyala we Eva. Mukyala we Eva Ssenyonga naye yeeyita ani? Beeyita jjajja bonna bonna. Essaawa zino essanyu libatta wali ku kyakiba. Abantu beebuuza, abagoberezi be, nti pasita yabadde ki? Kugambye kati buli olujja okukola ki, okubuulira ekigambo kya Mukama Katonda, ateekeddwa okwogera ku muzzukulu we. Era kati yagambye abagoberezi be batandike okumuyita nga Pasita Jjajja Ssenyonga. Naye omusajja essanyu limutta bambi olw'omuzzukulu gwe yafunye. Byongedde okutabuka. Abagoberezi yabagambye bamwongereko title endala, bamuyite jjajja, Pasita Jjajja Ssenyonga. Essanyu ly'alina bambi, essanyu ly'alina, essanyu ly'alina. Yagambye bambi baadde bafukamira buli lunaku ne basaba Katonda omwana ono azaale bulungi, omukaamwana azaale bulungi, bafune omuzzukulu. Era Katonda essaala yaziwulidde bambi, Katonda essaala yaziwulidde, kuba omukyala yazadde bulungi bambi, kubanga yagambye babaweerezza akatambi ka vidiyo ng'azaala. Babaweerezza akatambi ka vidiyo ng'azaala, kuba Pasita Ssenyonga yagaanye oteekayo akatambi nga omwana omukyala azaala ku Facebook. Yagaanye okukateekayo, kuba ngenzeeyo nga nkanoonyanoonya nsobole okukabatuusaako wano, ne yagaanye okukateekayo. Pasita Ssenyonga yagambye, "Nedda, mwagala nnyo olugambo, sijja kukateekayo." Yakasigaza ku ssimu ye. Pasita Ssenyonga bannaaye yagaanye okukateekayo akatambi ka mukyala ke babaweereza eri mu ggwanga gye babadde ng'omukyala azaala. Baagaanye okukola ki? Pasita Ssenyonga yakafunye, naye yagaanye okukateekayo ku Facebook. Yagaanye, yataddeyo bifaananyi byokka byokka ebyo, yatadde na kifaananyi kya mwana kyokka kye babasindikira, ekifaananyi kyo nga bw'okirengera awo, naye ka vidiyo yagaanye okukateekayo. Subscribe Faadi TV UG, updates tuba nazo bambi wano buli lunaku, ate ezirina value, ezeesigika, ezikuwa update nga nomanyi kiki ekitambulatambula mu Uganda yaffe eno buli kadde, buli katikitiki, buli ddakiika, buli lunaku, buli wiiki, buli mwezi, buli mwaka. Ffe kyolina okukola kikimu kyokka, kutwekwata, obeere nga otufollowinga. Mwaka mwaka ku mwaka tujja kuba tubatuusako zi updates, mwaka ku mwaka, lunaku buli lunaku, wiiki ku wiiki, mwezi ku mwezi, ssaawa buli ssaawa, kwegamba buli ddakiika, buli mwezi, buli wiiki, buli mwaka. Faali TV UG, subscribe. Pasita Ssenyonga omuzzukulu amuli bubi, essanyu limutta bambi. Kati essaawa zino yeyongeddeko title eya Pasita Jackson Ssenyonga. Abagoberezi be oba ziwandiise endiga ze zeebuuza, pasita waffe yabadde ki? Okuva lwe yafunye omuzzukulu yakyuse embeera, kati takyeyisa ng'edda bwe yabadde yeeyisa, nedda, kuba kati yagambye kati yakuze, kati yessaawa yeetwalire mu mbeera ez'abajjajja. Subscribe Faali TV UG, mbasiibulidde wano, mweraba.